Eddakiika ziri 12 eziwerayo okuwera essaawa emu ey'akawungeezi k'olunaku olwaleero kadde ka selekita ey'enjawulo amannya Maria Diana Namiro okuba nga nkuwa ag'olunaku olwaleero naye nga sinaba kugakuwa tugenda kuba tulabe ago agakoze emitwe emikulu egy'olwaleero katubirabe n'oluvannyuma komewo ate nga kuwe mu bujjuvu omunono mwe muli n'aga sipiika omujja Right Honorable Jacob Oulanyah na biki ebimukwatako biki by'omumanyiiko katukomewo. Amakulu mu galeero abawagizi ba NUP bafunye ku ssanyu 8 ku baali baasibwa bateereddwa. Obadde omanye ebikwata ku sipiika omujja tukuleetedde ebyafaayo bya Right Honorable Jacob Oulanyah. Aba DP bayozaayozeza abakiise ba paaliyamenti abajja. Nobert Mao asiimye Rebecca Kadaga olw'emirimu gy'akoledde eggwanga. Ago n'amalala ge tukuleetedde mu select ey'enjawulo. Weewaawo ago nno n'amalala ge tukuleetedde mu select ey'enjawulo nange Maria Diana Namiro okuba nga ate nkuwa ag'olunaku olwaleero bwe tutandikirawo tutandise ne sipiika omujja Right Honorable Jacob Oulanyah. Biki by'otamumanyiiko bino bye tukuleetedde olunaku olwaleero ebyo byabadde atambuza mu kisanja kye kyonna kyabaddemu eky'obufuzi tugenda kuba tumanya ebimukwatako before ki byabaddemu. Asif Ssekiwunga ye yagasegase emboozi eno era kaagituwe tulabe ebisingako ku ebyo. Jacob Lokori Oulanyah munnamateeka so nga ate munnabyabufuzi yazaalibwa mu mwaka gwa 1965 mu disitulikiti ey'Eggulu. Ono abadde omumyuka w'omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga ekifo kye yafunanga ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwokutaano omwaka 2011 ekifo kyabaddemu okumalira ddala emyaka 10. Olw'ebitabo ebingi yatikkirwa obwa dokitaali okuva mu ggwanga lya Amerika era n'afuuka Right Honorable Dr. Jacob Oulanyah okuweereza eggwanga lino era nga kyekibadde kikyamufudde ow'enkizo okwawukanako ne basipiika abalala. Right Honorable Dr. Jacob Oulanyah yawangudde obwa sipiika wa paalamenti y'eggwanga lino olunaku lw'eggulo mu Mizira ng'ono yabadde yeesimbyewo n'eyabadde mukama we Right Honorable Rebecca Litwala Kadaga. Ono abadde atuula ku bukiiko bwa paalamenti obw'enjawulo omuli n'akeekenneenya abaminisita abalonde ba pulezidenti w'eggwanga lino okulaba obaddala batuukagana n'omutindo. Right Honorable Oulanyah amanyikiddwa nga munnabyabufuzi ate eri antama era ng'ono amanyiddwa nnyo ng'omunnabyabufuzi ayogera ku nsonga eziruma bannayuganda ko n'obutekkiriranya naddala ku nsonga z'obulyake. And should anything happen arising from those discussions, you have no recourse to Parliament, because it's not any of those discussions that are sanctioned by Parliament. Our rules are very strict on issues of anticipation. Ono ne mukwogerako omukulembeze w'eggwanga olunaku lw'eggulo ng'amuyozaayoza yamwogeddeko nga munnabyabufuzi ow'amaanyi era n'asaba bannayuganda ssaako n'eggwanga okutwaliza ewamu kusuubira obuweereza obw'amaanyi obuva mu Honorable Jacob Oulanyah. Oluvannyuma lw'okuyitamu sipiika wa paalamenti y'omulundi gw'11 Right Honorable Jacob Oulanyah asuubirwa okuddamu okwesimbawo ku kifo kyekimu ne mu kisanja ekiddako mu 2026 nga bwe kali akalombolombo k'ekibiina kya NRM nti buli eyeesimba ku bwa sipiika wa paalamenti n'ayitamu aba alina omukisa gw'okuddamu okwesimbawo omulundi ogwokubiri. Awo nno wetujje ekibuuzo kyaffe ku mikutu gyaffe gya Facebook gendako kuliko ekibuuzo kigamba nti kiki kyolowooza ku sipiika omujja nga ono ye Right Honorable Jacob Oulanyah. Kiki olowooza mu bukulembeze bw'obujja oba biki by'osuubira? Genda oteekeko endowooza yo mu maaso awo tugenda kuba tusoma endowooza zammwe mwe biki bye mulowooza nga mmwe beyeteeseteese okuba nga akulembera. Bwe tweyongerayo mu mawulire gaffe omukulembeze w'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya DP yeebazizza emirimu amatendo egikoleddwa abadde sipiika wa paalamenti Honorable Rebecca Litwala Kadaga mu myaka 10 gy'abadde sipiika nga bino abyogeredde ku kitebe kyabwe ekikulu wali mu Kampala. Sarah Nakandi yabaddeyo katuwa ebisingako ku ebyo. Ekibiina kya Democratic Party DP nga kikulembeddwamu ssenkagale waakyo Nobert Mao kiyozezayozezza abaka ba paalamenti abawangudde ebifo by'obwa sipiika olunaku olw'eggulo okuli Right Honorable Jacob Oulanyah ne Anita Among era n'ategeeza ng'eggwanga bwe libataddeko eriiso nga libasuubiramu bingi ebinaayamba omuntu wa wansi. Omuva abasambi
abasambira mu ttiimu y'eggwanga Uganda Cranes okulonda kapiteeni waabwe. Okwogerako n'abakulembeze abapya Speaker wa Parliament Right Honourable Jacob Oulanyah n'omumyuka we Right Honourable Anita Annette Among ne Speaker eyakavaako namukubidde essimu saamufunye ku ssimu naye obubaka bwange nabuweereza. Mau yeebazizza emirimu amatendo abadde Speaker wa Parliament Rebecca Litwala Kadaga gy'akoledde eggwanga emyaka 2 gy'amaze mu kifo kino, ng'agamba ku mulembe gwe Parliament ezeewabula President Museveni ku bikwatagana n'ebyensimbi, ng'akoledde n'eggwanga emikwano mawanga ga Africa n'ensi yonna okutwaliza awamu. Yeebaza olw'obukulembeze n'obuweereza mu Parliament emyaka gino gyonna 20. Rebecca Kadaga yasobola okuleeta amaanyi amapya mu Parliament. Parliament nefuna eddoboozi erisobola okuwabula cabinet ne government ekulemberwa president. Ono ayongeddeko nti abakubirize ba Parliament abapya basuubirwamu okuba nga bawa ababaka ekitiibwa Parliament okuyisa amateeka mu bwangu, nga kw'otadde n'okubiriza Parliament enaavaamu ebiteeso ebirimu omulamwa. Era waliwo ne bye tusuubira okuva mu bukulembeze obupya obulondeddwa. Ebintu biri bibiri. Waliwo kye tuyita hard skills, obumanyirivu, engeri gy'otambuzamu emirimu gya Parliament ng'okolera wansi w'amateeka agatambuza Parliament, n'omumyuka n'aba n'akulembera committees Uganda ejja kufunamu mu Parliament eno empya. Mau era azzeemu bannayuganda ababadde balina ebibuuzo ku President Museveni beeyogedde olunaku olw'eggulo nti ayogerezeganya n'abakulu okuva mu bibiina okuli DP, FDC ne UPC, bw'ategeezezza nti basanyufu olw'okubanga balina obuvumu okwogera n'abalala be baawukana mu ndowooza z'ebyobufuzi, era nga ge g'amaanyi ga DP. Anya ku bintu bingi. Ffe nga DP tukkiririza mu kwogeraganya. Mwawulidde President Museveni ng'alinako by'ayogera. Ennaku zino ayogera bulungi nnyo n'ekibiina kya DP, ayogera bulungi nnyo n'ekibiina kya UPC. Sarah Nakandi, HTV, Select Enjawulo. Weewaawo omuntu yenna bw'akola obulungi asaana okusiimibwa. Naffe twagala okuyozaayoza Honorable oba okusiima Honorable Rebecca Kadaga olw'ebirungi byakoledde eggwanga mu kisanja kye kyabadde Speaker Parliament gibadde emyaka 10, naye bw'ogattawo n'awamu egy'obwa Deputy n'obwa Speaker gy'emyaka 2. Weebale nnyo omukyala Rebecca Kadaga ku lw'ekyo ky'okoze. Ate ne tuyozaayoza ne Right Honorable Jacob Oulanyah ku lw'ekkula ly'otuuseeko. Tukkiriza nti obukulembeze buva eri Katonda, teri asobola kulembera nga Katonda takkiriza. Bwe tweyongerayo ekibiina kya Pan African Movement olunaku olwaleero ku mukolo ogubadde ekololo kyegasse ku bibiina binnaabyo ebirala nga bakuza olunaku lwabwe olw'amanunula olukuzibwa buli nga 25 omwezi ogwokutaano. Bwe batyo ne bawanjagira gavumenti ya kuno okulusonsowaza sinakindi okulufuula olw'okuwummula. Edith Nabagereka yabaddeyo katuwe ebisingako ku ebyo. Kati twasaba edda mwaka gw'2014 tusaba Parliament ya Uganda neya East Africa neya Africa kati twasaba olunaku olukuze Africa yonna naddala mu Uganda nga tusaba Parliament ya Uganda ey'omwenda nga tuwandikira mukyala Kadaga nga tumusaba olunaku luno okutongoza tubeere nga tujaguza amemba ga Africa. Kati tusaleero tebakolanga kino
tebayisanga mukole nti ababadde wano mukolo era namulega bwebuli mubasaba nti okuteeka emikono kweyo petition kijja kutuyamba okutegeeza Parliament ya Uganda omulundi omulala nate nti kikulu nnyo kintu kyankizo nnyo okubeera n'olunaku nga lutongole era nga lumanyiddwa mu ggwanga nga luli ku kalenda y'eggwanga nti buli mwaka nga 2005 twesisinkana oba wonna naye nga ekituleese tukuza olunaku olw'olubiri lwa Afrika. Olunaku luno gye lusibuka lutandikira 1963 ng'amawanga ga Afrika gali gafunye obwetwaze gakuŋŋaanye mu Addis Ababa omulundi ogusookera ddala ne gatonda ekyayitibwa mu mugato ga Afrika oba OAU. Naye ng'omwoyo guno gwatandikira wamwami Kwame Nkrumah erowoozanga Afrika bwate yeegasse tejja kulaapo n'olwensonga eyo okwegatta kwa Afrika okujja okusukaamu enunula mu byenfuna okujja okusukaamu enunula mu byobufuzi n'okwenunako njagala okukkaatiriza munnange kyayogeddeko nti mwe aba midiya mwe mimwa gyaffe mwe peeni zaffe bwe tuwandiika mwe ne mubirangirira naye njagala mbasabe ku lunaku olwaleero nga tukuza amazaalibwa ga 58 aba midiya mbasabanga maama mbasabanga omuddugavu nti bannange tukole ekintu kye bayita patriotic journalism. Weewaawo byonna okwekubadde okusaba kwabwe naye nga tube tweyongerayo mawulire gaffe ng'omuwendo gw'ebintu gweyongera okulinnya buli olukya. Abasuubuzi mu butale obw'enjawulo mu Hoima District bavuddeyo ne bakubira Palamenti empya eyo-11 Omulanga okubayambako ku misolo egyeyongera okulinnya buli kadde. Era wano Musoke Arafat ne Isingoma David be babaddeyo be babyosa obuliro naffe kababituwe tubirabe. Abasuubuzi abakolera mu butale obw'enjawulo mu disitulikiti y'e Hoima balajjanidde abakulembeze naddala ababaka baabwe abaakalondebwa mu Palamenti y'e11 okubayambako ku bbeeyi y'ebintu bye batunda. Kino kiddiridde oluvannyuma lw'emiwendo gy'ebintu okukka wansi naddala nga kino kitandise okubakosa olw'okuba nti babadde banoonya ssente ez'ebisale by'amasomero. Hari abasasula emitwalo 2 n'ekikiweka, hari abasasula emitwalo 2, hari abasasula omutwalo 1. Kikusigikira oli mulevo olundi oli saitiki kikuligamba gwitena tuli levuemu. Abantu bakapangisa hali ansali bakatugamba hali abantu bajja kujja ni basuubuza baisa haina omuntu akusuubuza n'agenda dendita bemidala ntusigala tukolaki nitutunda kyonko olwo bagambira kusuubuza sitira abaho mpaka lwe bagina. Anet Twayise nga musuubuzi w'emmere mu katale ka Hoima Central Market agamba bo nga abasuubuzi ekibaluma ky'ekyokubateekako emisolo egisusse ate nga ebintu bye batunda tebiriimu ssente nnyingi. Tuli willing kusasula kyonko ekizibu ekiro abantu bahamihanda buli kakiweko okuruga hano genda akadamu ujja kusanga akatale konna kayigira akadamu olugano gende Kiryate ujja kusanga akatale konna kali Kiryate kya muhanda olugano gende Harawuni ujja kusanga akatale kali Harawuni ite muno kitukutunda imagine okulwa nyonyi kalira mudala olabirani. Bongeddeko ne bagamba nti kati embeera gye bakoleramu mu katale ako yennyamiza kubanga ebintu tebikyatambula bulungi olw'abasuubuzi abakolera wabweru w'akatale kacyanga COVID-19 ayingirawo. Olundi bakiraakanya abaana ne bakuka ssomero tuli bahakayinula kudawuniiki ya korona biri kale sente tizikyazoka kulungi nibajja kukituwa kyonko wo maiso hala ali aminyenyi akutundira hansi nabyamudala nabigarura hansi kyonka nyo wenyuma nobundabikiza katunguru kama omaiso omusirikale najja nangamba kajyo makitimasa agambiro kajyo kandi tukwenda gavumenti izire ne tuyambe kulenjinga alimu bagumi kiweka alama bebiri then obulokups alimu entoro 8 alimu entwaro 16 bali nabo musanga abantu sente zibalima kusasula. Ye meya omulonde Kaboyo Brian agamba nti bagenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nga abasuubuzi bonna babazza mu butale we balina okukolera. Kurora nti tutiri in position committees ezigenda kuba niziteeka
ezigenda kuba neziteekawo za service commission, land board nezindi. Ekindi kurona nti abantu baitu baba n'olubuga oluyonjo tugenda kuteekaho ekiro ky'okuyonja olubuga luno nambaye nanyonye nkanja kwija tusooke tulole oluguudo lwaitu olwina polasi. David Singoma, Arafat Musoke, STV Select ey'enjawulo. Na omuntu osaana okuwulira biki ebikugambibwa, teweefuula nti mpulidde ng'ate towulidde, beera nga osaayo omwoyo ku ki ekibeera kikugambirwa. Nga mu kitundu kyaffe ekyasoose twateesezza nti twalese ekibuuzo nga tugamba nti kiki ky'olowooza ku sipiika omuggya, era ngenda kuba nga nsoma endowooza zammwe nga nsoose ne Martina Laula ogamba nti corruption sidelining with the NRM not giving the opposition chances to express their views. Ateye Swafia Uthman agamba kwogera kumenya ssemateeka. Wetugenda ku Haruna Bwanika agamba nti oyo taliimu mulamwa wadde ebiteeso byaluyitawo nga Museveni bw'ayagala. I think adagamba nti oyo taliimu mulamwa wadde ebiteeso byakuyitawo nga Museveni bw'ayagala. Muchemu Sam ogamba nti kwongezaayo myaka ku kisanja ekyomusanvu. Ate Dennis Jeremiah n'ogamba nti approving loans without explanation. Zakia Ndibasa Bukenya agamba Allah yasinga okumanya buli kimu. Ate Muwanguzi area ogamba nti enguzi ejja kweyongeza oba kweyongera. Ezo nno ze ndowooza zammwe kibuuzo kyaffe kye twalese nga tugenda mu kuwummula oba mu kitundu kyaffe ekyasoose. Nga okyalina endowooza yo osobola okugenda ku Facebook yaffe eya STV Uganda n'obeera ng'olekako endowooza yo. Maaso awo tujja kuba twongera okusoma endowooza zammwe. Ate n'abo abalala nabo basobola okuba nga beeyongera okusoma endowooza zammwe. Oli n'amanya ye ki kyandisuubidde mu palamenti ejja mu sipiika afe omuggya. Ate bwe tweyongerayo mu mawulire gaffe ag'ebyemizannyo, ttiimu y'eggwanga ey'omupiira gw'omusenyu eya Sand Cranes etunuulidde ttiimu y'eggwanga y'omupiira gw'omusenyu eya Sand Cranes etunuulidde kwesogga mu ttendekero oguddako mu mpaka za Africa oluvannyuma lw'okukuba Tanzania olunaku olw'eggulo. Nabyo katubirabe. Oluvannyuma lw'okwolesa omutindo ogw'ekibogwe mu mupiira ogwaggulawo mu mpaka za Afirika ez'omupiira gw'omu musenyu eza beach soccer, omulindi gwayo ogusoose nga batimpulwa abategesi aba Senegal goolo 5-1 ku mbalama z'ekibuga Sali mu ggwanga erya Senegal. Olunaku lw'eggulo Uganda yazze mu nsiike ng'ettunka ne bamulirwana aba Tanzania mu mupiira gw'ekibinja A ogwabadde ogw'okuvuganya nga Uganda Sand Cranes yaggwangudde goolo 4-3. Goolo za Uganda ezateebeddwa Swale Simbwa, Waswa Emmanuel ne Ishmael Kawawulo eyateebyeko goolo 2. Oluvannyuma lw'omupiira guno ogwaggulawo, amyuka omutendesi Bashiri Mutyaba yayogera ku mupiira guno ogwaggulawo n'ebyo bye byagwigamu mu mpaka zino ez'omupiira gw'oku musenyu eza Afirika okusobola okwesogga omutendera oguddako. Leero tuzannya Senegal ba defending champion, tetambudde bulungi naye tulina okumanya nti ttiimu eno erina experience y'amaanyi nnyo, ebadde mu mpaka zino ebbanga eriwerako era eziwangula lundi 7. Timu eno ebadde mu World Cup, so experience eyo gyeze nayo tufunyemu ebyokuyiga mu game eno n'amanyi gaffe tukozesa mu game eno, ebintu ebirungi bye tulabe mu game eno tugenda bikozesa olunaku olw'enkya okugezaako okuwangula Tanzania, era ensobi ze tukoze olwaleero tugenda zeewala tulabe nti tukuba Tanzania olunaku olw'enkya obaoliawo tugende ku level eddako. Empaka z'omulundi guno eza Africa Cup of Nations eza beach soccer ez'omupiira gw'oku musenyu zeetabiddwamu amawanga 9 nga Senegal ye nnantamegga w'omupiira gw'omusenyu ez'olukalu lwa Africa, ng'empaka za Africa baakaziwangula emirundi 7, nga Uganda etunuulidde okwesogga eziddirira ez'akamalirizo eza quarter final mu mpaka z'omulundi guno ezatandika olunaku olwa Sunday nga zakomekkerezebwa ku nkomerero ya sabbiiti eno ng'ennaku z'omwezi 29 mu kibuga Sali eky'eggwanga erya Senegal. Saika Yasin Sekalala, STV Select ebyemizannyo.
omugenzi Kobe Bryant afuuliddwa Serinnya n'okuteebwa mu tterekero ly'ebyafaayo kiyite Hall of Fame. Asaika Yasin kabituwa ebisingako kwebyo. Sero owerinnya omugenzi Kobe Bean Bryant yaterekeddwa n'okuteekebwa mu tterekero ery'ebyafaayo ery'omuzannyo guno ogw'ensero eya liigi y'eggwanga erya Amerika eya NBA kiyite Naismith Hall of Fame mu ggwanga erya Amerika. Mukolo gwateekeddwa eyali munywanyi we era nga amwenyumirizaamu nnyo omuzannyi akyasinze okuzannya omuzannyo gw'ensero mu byafaayo Michael Jeffrey Jordan eyamwanjudde ku mukolo n'okuwerekerako nnamwandu wa Kobe Bryant omukyala Vanessa Lane Bryant okuwa obubaka obusiima bba n'okufuna ekirabo kye. Muwala w'omugenzi Natalia Diamante Bryant ow'emyaka 16 yafunye ekirabo n'okwambala ekkooti y'abaserinnya eya kitaawe eyamwambazza maama we Vanessa Bryant era nga yayimiridde wamu n'abawanguzi ba guno omwaka ogwa 2021. Kinajjukirwa Kobe Bryant yazannya emyaka 20 n'okuwangula engule 5 ttiimu ya Los Angeles Lakers n'okufuuka omu ku bakyasinze okuzannya omuzannyo guno ogwa Amerika mu byafaayo era nga ye ne banywanyi be Tim Duncan ne Kevin Garnett be bateereddwa mu byafaayo bya guno omwaka ng'abaserinnya ng'ono yafa ku ntandikwa y'omwaka gwa 2020 mu mwezi ogwa January ng'ennaku z'omwezi 26 mu kabenje k'ennyonyi wamu ne muwala we Gianna Bryant ow'emyaka 13 n'abantu abalala 9 n'aleka Vanessa n'abaana 3 ab'obuwala gwe baamala naye emyaka egisoba mu 2 okuva mu mwaka gwa 1998 nga Kobe alina emyaka 20 nga Vanessa wa myaka 17. Saika Yasin Sekalala, STV Select ebyemizannyo. Weewaawo eyo ago ge gabadde aga select ey'enjawulo ey'olwaleero nange Maria Dana Namiro zembaddewo okubeeranga nga kutuusaako ekiddako ye Ibaz ne mwana muwala Happy Angel. Sinza kubanga nsukako wano Katonda atakumira mpeera abankumire tusisinkana olunaku olw'enkya ssaawa y'emu mu select ey'enjawulo.